Remy nasanyuka nga Ben akoze omukolo naye ensobi gy'okoze otandise okulinnya kalina ate ng'ogirinyira ku ddaala lya mmuli. Ekikulu kya byonna Ben sorting ensonga zino naye mukazi wo mujje mataala kuba abaana bakyajja ojja kuba oli awo Zaina amukeyo. Zaina nawulidde yeegira atandise okwekyanga yansabye n'essimu. Ben wamakyali wange okusaba togenda mu DNA bigenda kuswaza labirira mwana kuba gwe nange ekituufu tukimanyi. Lemi bano bakuyita RAY.P Lemi speed kendeeza kuba okyakaabira omwana omu nze kyali wange akimanyi kuba okimanyi ne ku mukolo oyinza okuba wateekamu kinene. Manya oli mukazi wa Ben mukazi we Nambezi 3 era bino byogera Ben tagenda kunyiiga bwe mugenda ku DNA ne munzulanga omwana si wa Ben milioni 2 ogawani nga waggwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenda waganda baffe wonna wangali okubeera nga mutulaba. Yenze Sakozi Farouk wano wendi ni Kisubi ofisi ya mugana wange bamuyita Aleku Properties. Aleku Properties yerimu kulinnya eryanokoddwayo ku fayiro ya Bindeeba ne RAY.P n'omukyala gwe bayita Sofia yavuddeyo mawulire ng'agamba nti omwana ono wa mukulu Bindeeba. So netugamba Aleku ye yani oyo ayogerwako mukitegeera ajje annyonnyola abantu ekituufu kyeki omukyala ono omukyala yamumensionize nabadde edimizaya naye nangamba ekintu kyekimu niwabaawo nankubira nangamba nti Aleku oyo alina kyamanyi nengamba buli muntu amanyi kyamanyi ajja annyonnyole n'erinnya lyono Aleku alikiriyalinge kuba ebintu bino bigira kugira oti nga balowooza nti n'Aleku y'omu ku batalabirira baana. Okitegeera kati tumuleese abeere nga annyonnyola ate nempuliramu nti ate Aleku yapangira RAY.P simanyi Bindeeba kati waali annyonnyole nga bulooka eyali mu mulimu guno omulimu guno ogugenda mu maaso. Twakulamusiza kale bwana Farouk. Nange nkulamusiza. Soka weyanjule. Amanya Alex Kikoyo Aleku Property Agency Ekisubi ne Nabingo. Aleku mukola biki? Tusuubula ettaka n'okutunda. Pozi n'okutegeka ebivulu Aleku Promotions. Yes. Oli promoter ositula ebitone by'abantu oba just otegeka butegesi oli mutegesi wa bivulu? Ebitone mbisitulira ddala nsitudde ku bayimbi abawera nga na ninayo Opa ninayo Opa Fambo eyo brand yange oyo mutabani nnyo gwe yamuleeta after Bafana nina Opa nali nkutekawo ne ku Denzo neyekola ebyekisiru ne mugoba ninayo metaniki na by the way no ne Shidi Style na yaliko Shidi naye Shidi Style yaliko mutabani wange nga yakawukana ne saha Shidi Style Gravity chaliwo Gravity nyo era Gravity ne wabera kompewo akuwa big up musajja omwagala nnyo ndoza y'omune ku bayimbi mu Uganda abasobola okusiima kiki omukoledde abamu bamulaba ng'omuyaaye naye musajja asobola okusiima sajja luli yayogera ku mpewo nti wamuwa ekintu nentya n'okutya ne ngamba bibaawo amanyi abantu tebakolera mu mawulire tebagabira mu mawulire bangamba olina omwana mu Bayern Munich waliwo omukwano gwange ali Germany nengamba oyo omusajja alina omwana wano nanti twakola nnyo under 15 bamuyita Nteza Israeli okikoze nerinnya nawulire oba yali Israeli oba eryanteza yali tema simanya tipiki ayina eryanteza bwe yali tema naye ne muto we naye yayingidde mwaka gumwe mabega bamuyita Isaiah webale kugira
webale kukwasaganya bintu kati ekikundeseza muganda wange Aleku si bya bivulu oba si byaki oba si bya ttaka bikundeseza erinnya lyo lize livugira ku fayiro ya Bindeeba RAY.P wamu ne Sophie kimu bibiri Aleku kimu bibiri Aleku ne ngamba Aleku ono alaka alina kyamanyi ku bintu kati Aleku abakulu bano aboogerwako obamanyi tusooke omu ku omu tusooke ne Bindeeba ndowooza Bene mumanyi otyo nyonnyola Bene mumanyi okuva mu 2003 ng'akyali mwana muto naye nga bwe ngamba obuto tekitegeeza nti yali ayavula yali muvubuka 2 nga tuli kubayita ababiri ku unite bagiwulirako ebifo bye twali tusanyukiramu twalina unite twalina riders twalina lifeline travelers riders si ekyaliwo riders ate kati bagiteeka Ntebe eri mu town so by that time zaali wano wennaku bayita kati mweyo period Beni nga asula wano ku unite kwennyini nga asula manju weweeriya Beni nga musajja w'Entebe kuva dda mwali b'Entebe twali b'Entebe naye Beni yajja luvannyuma nnyo ffe tukulidde Entebe naye Beni yajja luvannyuma nnyo mweyo period nzijukira nali nvuga taxi Ntebe Kampala kati Eliya yali kondakita wange ne Geoffrey nga Geoffrey bw'atakola Eliya yakola ki kati Eliya yaleeta Beni Eliya yabaleetera Beni nga Beni aze kola ki kusika kijji yali muvubuka be bayita bakalismati yali smart kalismati aw'oku William kale bwebi ng'ab'oku William ng'abolaba bana b'oku William naye nga yali akyali mwana muto yali muto naye nga abeera smart abeera ready abeera kabanga smart nnyo ajja wabeyungamu mukola biki muvuga taxi kati oba mubeera naye mukukiringa by that time nali mvuga taxi naye nga ku Ntebe Road ffe bavubuka abaali boogerwako Alex Maka aboogerwako mu taxi abanyirira abo abalinamu ku busente kati kitegeeza nti abaana ba Beni baali batwegomba otutuukirira kati bwentyo bwe mufuna kati Beni n'abeegattakaawo ekikoosi ekimakinga nga bwe tumala taxi nga tukkirira ku unite oba Sesegeti we bo baali banywamu kabbi ate nga nze sinywa naye nga nyumirwa nnyo oluusi okulaba batamidde nga ngubagulira so awo Beni wabeeyungirako Beni wajjira kakati omukyalo ono eyavuddeyo y'omumanyi mwalinga naye awo ku riders ku Sesewa wonna era muwala ono omumanyi omukyalo ono falekwa kati baiba we namwelabye yagejja nnyo kali kawala kalina figa yaako kayimiridde ebyaddala bweba motoka fe abanyumirwa emmotoka z'Abagermany yali famatiki kali kawala kalungi kaali kayimiridde kuba era nakabuuzizza bwe namubuuziza omukyalo nagamba mumanyi Alex mumanyi balina buzibu baali bakuyita Alex so omukyalo yajja atya kaakati omukyalo oyo bwe mbaseerabidde omukyalo oyo yasulanga oba kitende eitha kitende oba kituulu ekimu ku byo kuba muno bw'aba aleese akantu ke waliwo byotalingiriza nnyo gyekava naye jjukira nti fe abavuga taxi opima ekifo mwoteeka omuntu otera omusuula naye omuwala oyo olumu yaviirangamu ekitende olumu ng'aviiramu naye kyenkulekeddeyo akawala ako ndowooza by that time kaali kasoma n'okusoma kaali kasoma bwe mbaseerabidde emyaka mingi naye nzirikanga kaali kasoma kati nga kawala naye kale nga bw'omanyi ebyekivubuka embeera yalimbi ffe tuyinza okuba twalinamu naye munywanyi yali takola ki yali talinamu bambi nga kabeerangamu n'ebiri gyawo obutaba na ssente si musanvu kabangamu n'ebiri olumu nga kamuwaayo kabigambye Sophie atyo yalinamu ku ttooke
obusente obw'essomero twala 2-3 tyo abewangayo olubulaavu nga weeri kakati olwo omwana ono ekituufu anti waliwo omuntu okubeera n'omuntu naye nga teyamufunisa lubuto tamuzaalangamu ate ne wayitawo time ate najja mu mawulire omukyalo ono wafunira olubuto mwe mwaliwo mu time eyo oba mwakoma otegeera nga jasi byali byawaseerabidde bwemba seerabidde omuwala oyo yafuna olubuto 2009 2010 2008 wemba seerabidde nafuna olubuto. Lwaki nkugamba nti mwogwo omwaka lwaki nsobola okujjukira nti alayika yali 2008 nti nali maze okuva mu taxi nga nguze emmotoka yali Benz 190 kati omuwala oyo afuna olubuto nalumanyako naye nga bwomanya omuvubuka nti yali yeeyiya nga tammuka naye nga ffe bakyalibe nga atugamba nabagamba nti muntu wange twakayitanga ka siki kalina fija kali kamaanyi oyo omuwala baigawe olwaleero bwe mpulira nga bamuvuma mbu afaanana simanyanga ki kinnomamu kubanza ndi muzadde nina abaana abawala bali myaka 25 Faruku kyotayinza kukkiriza badde sikimanyi nina abaana abawala nina omwana omuwala yakamala university Germany yamaliriza 2021 nga tuli muna mu covid kati manyi nti ebiriwo olwaleero beni kyali wange naye ebiriwo olwaleero bisobola okutuuka ku bw'enzaala kituufu olubuto bino byempulira mwina byemunyumya musimanya mugenda mu DNA ebiki beni wama kyali wange kusaba togenda mu DNA ebigenda kuswaza labirira mwana kuba gwe nange ekituufu tukimanyi gwa mugamba akumanyi twemanyi tetwetaaga genda mu DNA gwe omwana bw'oyagala twala mu DNA interview mugikola wafune mukisa n'omulabako sinaba mulaba kati laba omwana otunuulire beni okufaanagana si Luganda naye nanti bagamba nti bakunaaza olubobbo ku myaka gya Sophie mwe yali kaali kawala katasobola kubuukira ono n'oli kaali kawala kato mu bufunza obuwala bwo emyaka egyo nga olwaleero bw'osanga omuvubuka akwana akawala ak'okulimba kati Sophie mwe yajjira so ejja baswaza kati RAY.P kitegeeza nti omwana ono nga tugenda ku kirala omwana ono wa Ben tuve mu byokubuzaabuza eggwanga ate tugende mu mateeka ate biki ng'ate mwabamuleko mumumanyi eno yo ofiisi yange bwe bakebera omwana oyo soogera kuba kyali wange musumaali omwana afuna obwenkanya ate erinnya lyaffe lifa ffenna batulabanga abatalabirira abaana betuzaala so Ben eyo ensonga vaayo gisolvingi naye ye RAY.P mbadde musaba speed adduka empola lwaki mugamba adduke speed mpola agenda kutomera kino nkiddamu lemi bano bakuyita RAY.P lemi speed kendeeza kuba okyakaabira omwana omu nze kyali wange akimanyi sisula na bindoosa emmoto yange kasitambeera bw'oba onooyagala nsule n'ebindoosa tobinteekamu okyakaabira omwana omu bajja kujja kati nkugamba ebigambo bino Aleku saagala otandike kutiisatiisa ggwanga bwana Faruku mumaze bbanga ki nga munoonyoka wa interview banga ddene nsuubira bannamawulire bangi bankubidde neŋŋaana n'ebitali bino interview nyingi bazinsabye nze sikola interview naye kyansusseeko kasita nawulidde n'edimizaya gyali by the way edimizaya weebala ate kumpolereza kuba edimizaya yavuddeyo n'abagamba nti
mwami Aleku tanavaayo complaininga biri bye mwayogeddeko bye sijja kugira era edimiza sina bye complaininga nze munnange nze ndi bulungi mu nsonga zange ne family zange ato complaininga era si complaininga naye kyali wange akole ensonga yagimale tudde ku birala kakati ebigambibwa nti gwe yapangira ate RAY.P gwe yamupangira Bindeeba kati ate ebyo ebintu bijja bitya okay mupate zino zombi gwe yazikwasaganya sinze naye omuwala mumanyi nti gyali wakyali wange naye nga sinze nabapanga si gwe yabapanga no bakwatagana batya kuba toba tewaliiwo RAY.P akwatagana atya ne Bindeeba wakati tuli ku ye yabagamba bakwataganira wawa muwala tuwulira mu ttake kale mwakwataganira ttake kijja okwogera awo ataleka kugira no ekituufu baagalana naye ninamu ebintu ng'ekyo beekwatagana batya eyo banyingidde mu relationship yaabwe eyo sijja giyingiramu naye nze omuwala kyenjja omugamba si wa kika kya musajja alekeraawo okulaga nti ategeerera omusajja kuba omusajja gw'otegeerera mukwano bino nze mbigambye kijja kuswala nnyo ng'okomyewo mu bantu ng'ate olina by'oyogera bino mbigamba kuba manyi kyali wange ebyange abimanyi nsirika era ebigambo naye bwe bansumulula ntabuka nandibadde sibeera mu mbeera eyo naye Speed kendeeza ebirala kambireke kubanga waliwo n'amawulire ge nafunye mbu simanyi ate mbu kaali kazannyo simanyi yali beeti ate ne bikwata yali beeti mu baasiba beeti ulira Aleku ulira ebintu by'abavubuka mu Kampala bye bakola mu babeetinga baali ababeetinga omusajja abeetinga agamba mbu akawala ako nja kukafuna kubanga kati mwe muli bakikoosi kati wuliriza kati ekituufu kyeki yali beeti Farouk onsunyesunye nnyo newuliriza Remi Speed gikendeeze bw'oba oli muntu mukulu kozesa obwongo zuukuka ate kyenkusaba ddayo ku mulimu weegayirire bakama abookole toyina bweru mu Amerika gy'ogenda genda mpozi ng'ogenda on your own alikuleka kukyesatiisa amanya nkiddemu ekiddemu mpitibwa Aleku owa Aleku property Lemi sikuba musumaali oli mukakyali wange era nasanyuka nnyo nga ndaba Beni akoze omukolo kuba Beni okola omukolo yasooka kulabira ku nze bayirawefaala okunze ni musajja mufumbo ow'empeta nkumanyi nze nkumanyi era ndowooza omukolo gwange wagulaba mawulire n'omukyala gwatambula era omukyala ayitibwa Nahile Zaina mama w'abaana big up naye Remi nasanyuka nga Beni akoze omukolo naye ensobi gy'okoze otandise okulinnya kalina ate ng'ogirinnyira ku ddaala lya mmuli olinnya kalina ku ddaala ery'emmuli atya nyonnyolawo ayanguye okuvuma bajja be oba mujja we ng'avumira omusajja gw'atanazaalamu mwe gwe mumanyi bwe bwe mba mbadde n'omuntu okumala okuva mu 2023 sigenda myaka 2 mbuzaayo omwaka gumu kona emyaka 2 ng'oli ne Beni nyinza okuba bino mbyogera Beni ali bweru naye nyinza okuba even yesterday nayogeddeko naye ekiro era nkola interview eno namugambye nze saagala bya kisiru saagala genda mu kasasiro waabwe nimugamba ngenda kukola interview bantamye akimanyi okukakasa nti akimanyi namukubidde nga biyitiridde ne mugamba sala amagezi oyita omukazi ave mawulire mukazi ki Sophie famire tenamuyitako famire bamuyise oba Lebi yeyabikoze kati kitegeeza omuntu gwenjogerako mumanyi
era okukakasa nti bigenda kuva mawulire n'omwana bagenda tandika omulabirira ate ne DNA nga temugenzeeyo bwe bwabagenda ku DNA miliyoni 10 yanko office ozinone lete endagaano tugiwandiike ompa 10 bwe mugenda ku DNA ne muzuulanga omwana si wa Ben miliyoni 2 ogawandiike nga waggwe kidemu bwe mugenda ku DNA omwana nga si wa Ben wa Bindeeba Bindeeba simumanyi manyi Ben Benison bwe tugenda ku DNA ng'omwana si wa Ben miliyoni anga ogenda gamba mutabani wange wuuyo Junior wali bamuyita Junior ngolina confidence y'amaanyi kiki kyoyisaawo Ben mutabani wange kankiyite bwentyo Bindeeba mwena temumumanyi ne Remi tamanyi bbaawe Remi maama omusajja tomumanyi naye ekinyizizza okujja mu interview ensonga bbiri maama Fiina tumutwala nga nnyaffe e Uganda nze nyinza okuba siri ku level egenda ogenda musabe kuba level yange tesaba naye Uganda yonna omukazi oyo muwa ekitiibwa naye ebigambo bye wamugamba bye nawuliddeko gwe wakola mu ministry y'abaana yakolayo ekintu ekyo kyanzigyeko nnyo waya naye ngenda kusaba kakkana sooka okwata enkola kyali wange amala ofuna wakuteeka ewaka bw'anaafuna ewaka wakuteeka tandika okuwalamu meseji yo nga yakulowooza nnyo ndi musajja muzadde olina okulowooza ogimemengula kitegeeza ki ekyo nti okyali ku musajja owalampa bajjabo abalina abaana bwe tudda mu nkola entuufu Beni bw'afa essaawa zino Remi tatuula ku mulambo agutuula ku bigere mabega n'ate Sofia atuula ku mutwe essaawa zino mama wa mwana kyentegeeza nti Remi talinamu mwana ono alina omuki omwana kitegeeza ono mukyala we ate ngo ebintu by'abafumbo bizibu Remi genda mpola Sofia yafunye akasente nawe Fiina teyamuwadde etaano yamuwadde etaano Remi genda mpola agende mpola kiki ekikuba Remi kuba kati gwobamanyi bano bonna obamanyi Remi omumanyi Sofia omumanyi oli omumanyi Remi mumanyi ku TV nali mbawuliddeko olumu nga bankolako puroguramu naye gwo mulimu gwabwe ogwo mulimu gwaffe omulimu gwabwe era simunenya ekikuba Remi maalo gatya nga sigalaba gwe bwolowooza Remi ekimukuba maalo Beni yeyajjako Remi embuzi Faruku ngana interview kuba manyi nsumulukuka bwe buzibu nze nkumanyi Remi yeyajjako gundi Beni yeyajjako gundi embuzi nze simanyaawo Beni agenza okuwasa Remi ng'alina omwana mwana ki nga Remi alina omwana Remi ng'alina omwana ali ludda omwana Remi gwabeera naye waani ewa wali omulabireko wama Remi tolina mwana ngasimulaba akala akalenzi katera okubeera nako mu mmotoka akasiba enviiri ngeza mutabani wange kanzikulage wano kano no ebintu ebimu bwe tuba tuwalampa abakazi nga temwagala bajoga no omuwala oli atobye n'omwana Faruku emyaka oyo alina omutabani walina enviiri ngeza mutabani wange yoyo mutabani wange mulaba yani omulabi mulaba otyo nze mbadde simanyi kati n'ebyabaana kakati bagambye omwana wa Beni si wa Beni nsula mu nju yaabwe namumanya ntya simanyi Remi genda mpola so Remi ebyamwokyeza kyogamba nti mama Fiina yamubisiza omuzinga okukaba kwa mama Fiina kwe kumuzaalidde ebizibu
Abaganda bagamba kyamaziga g'omukulu gakungula naye lemiensobi gye yakoze ebyama amafiina byonna nga tubijjeeko nze ndi muntu agaba obulango ku mativi n'amaradio kati bwembanga nze kibale tukole example nga ndi mu kusaponsalinga programu eyo ey'abalemi gwe nojja ku programu okuva lwoze nze mukyala we omu bwati mba nkyakuwa obulango lwaki lemi presenta mulungi nnyo naye atunuulira abawala bali basatu yaba presenta begenda omuwa abeebuuzeeko abuuze bwatatya biguguma abuuze Fifi abuuze Fifi the queen all our presenters they are good but she is the best yabyogera sinze abuuze omuwala gwe bayita Anatalia Oz akawala ako nka respectinga nnyo kewa nnyo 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 ekitiibwa naye olowooza tebali myaka gyegimu tebalina basajja bonna bagenda bemulisa onfuna bulungi mpulira agende bw'amala okulaba oyo adde ku muwala yennyini ekyokulabirako yali nakyo mu nnyumba ani Gabintade wali omuwulire mu sikando ki nga yeepimapima nti simanyi nze gundi wa gundi kati ebyo bya kisiru gwe bw'oba ofunye omusajja wo n'omuwaanira abantu n'omuwala ataali mukwanyi kati gwe mubawaanidde nze mukyala Bindeeba omu bw'ati fayini tukkiriza oli omu olowooza gw'osoosa okukolwako emikolo ewaabwe si yasoso yasoose ogende waabwe ne bamukyalako Faruku bino gwe wansunye kyali wammwe lwaki ye kuba abantu bagamba mukyali wammwe tamupositinga tateekayo kya lwaki kamera ono omuwala yalabisa era nawulidde nga Edimizaya njagala mu correctingemu ekintu kimu bambi nawulidde Edimizaya ng'ogamba nti baakugambye oyo bendi yali ayagala nnyo kamera mbu yali nnyo wamataala nkuddamu bendi ne bw'alaba kamera emyaka gyonna emabega adduka okubula emmoloka esobola n'omukuba nga alabye kamera teyali wa kamera okitegedde bendi takolagana naki na kamera ani amuleeta mataala kakati ayinamu akatooke ke omanyi ebiseera bisinga bw'obeeramu n'ettooke bakunoonya kayinza okuba akatooke kannakabululu ayinza okuba ayinamu mu kyalo twabeeranga ne muvubo nakyetengu nakabululu liba ddene wabeerangayo bunsakala obutini oba mu lusuku tuba ne bwe tuyita obunyaala yalinamu akanyaala ke si kibi kanyaala ke katooka k'ebiwago bisatu akayinamu mwana ali ku kye omanyi kyekitegeeza okulinnya ekyo kino genda mu Amerika kisoboka ate Remi amanye ebyokuba nti otijjisa omusajja ali mu Amerika Remi si buli ababeera n'abantu mu Amerika nti batijja naye ffe nga tetudda ku mativi kunyumya kafe ali Germany byange kuba bwabeera e Germany biyamba nze n'abaana bange naye gwe omusajja ali Germany yekka gyali mu bufumbo ate weerimba mbw'ova ku mulimu agenda kutwala mu Amerika ewaanyi wabbaawe gwe wantankudde ebimu ngezaako byerekera manya oli mukazi wa Beeni mukazi we Nambezi 3 bino byetwogera si bya kozo gundi yaba bagiyita ki si bya gospel live bya Aleku bino bebuulira wano si bya management ya gospel live bya mukulwani Aleku yabyogera era saayize mu nsonga zino naye nzizzeemu lwa kuziteekamu nnyo erinnya lyange erifa
nina abaana abakulu abaana ne batandika okugamba dadi bino biki bye tukuulira bakwogerako naye kati wembuulizaawo nti lwaki temukuba ku masimu nga mmwe bakyali ba beeni ebintu bino ne bibeera sorted ne mukubakuba ku musimu awo ne mumukwasaganya ebintu bino ne muyita RAY.P ne beeni ne mubayunga ebintu RAY.P mu nsonga eno kyenkugambye amaalo abinoonyamu ki Faruku nina mukyala wange omukulu namuweewasa 94 mwinamu abaana 4 baali badde 5 omu yafa nina omukyala owokubiri namuwasa emyaka giyisewo nakamala okukola embaga naye naye mukyala wange omukulu owa 94 tasobola kujja n'akola statement ku baana benzadde nze Faruku nina abaana kuba ne wompa takisi temmala kyokka ate beeni kyali wange akagambako oba bakategeera bulungi nkitegeera nina abaki olina abaana bangi ne takisi tebakola ki tebamalaawo ne beeni kyali wange lemi bw'aba ategeera ayoze ekyo si woberedde naawe ekikulu kya byonna beeni sorting ensonga zino naye mukazi wo mujje mumataala kuba abaana bakyajja ojja kuba oli awo Zaina abuukeyo Zaina nawulidde yeegira atandise okwekyanga yansabye n'essimu Zaina wansobola okumufunira bamuyita Zainabu ye Zaina naye yako Zaina yafuna accident naye Zaina alinamu katooke nate kati kyova olaba kyegambye nti Remi agende empola Zaina alinamu etooke nno mumanye bawaffe mu Amerika ye mwavu manyi omusajja bw'obanga omukazi ateekamu amagye yababbaawo ekitegere olumu ebintu ebimu amaalo gabe matini Remi kuba okimanyi ne ku mukolo oyinza okuba wateekamu kinene bulijjo bye mwagala ati mbibawasi zino simba muzalasha omuwala yanjiziza okujjayo kyekikunyiriza munanange tosobola kugamba nze kubayiga wenze ndi mwana wa mukazi nze taata wange gyali naye tetukwatagana oli wa maama naye anjagala nnyo era ensangi buulira lunyoyo yaliba omusika wange yali musajja nga alina ettooke ne saafunako okusanyuya nze namaliriza ndi kugundi awo ku William nga ndi kugundi ku not William ku Beni Chwanuka Street nansula ku Lipapula nga ndi street boy ne mmanyi kye kitegeeza okuba omwana w'omukazi ebintu bino tebyali tuuse wala singa Remi yakwata omuwala ono nga bimaze okuvaayo yali alina okimanya ye alina kyafiirwa alina kaali yajatta kati kankubuuze Sofia afiirwa ki Sofia talina kyafiirwa kati gundi ate yayongera mumanyika kati kyemusaba omuwala Remi yalina kukola bw'ati yali agamba Beeni kyenkugambye ndi mwana wa mukazi tolo nkugambye nze nina abaana kuba buli ttaamu emu ng'etuuse kozesa miliyoni ezisoba 2,8 abaana okusoma fees naye weebale kitegeera naye ate bagambye nti bonna wabamba wa sente ne ziggwayo oyajja kujja ng'ayagala fees miliyoni omwana asoma mu ssomero lyakamu kitundu munnange nno maama w'omwana olaba sirina naye nina ensanvu kola ki genda oyo agenda akugambe nti sirabirira mwana kino ekintu kyangu Remi yabadde akwata mu buwala ng'agamba Beeni tugire ebintu bino tubizinga naye abamu bamanyi nti ate bw'oyasama ennyo mu mawulire omwomagezi ki Remi emyaka akyalina mito ne chance akyalina nnyingi speed genda mpola agenda mpola gw'omugamba ngaani ng'amanyi bbaawe asula ne bbaawe mu buliri ye asula ne bbaawe mu buliri naye nnyinza okuba nali mbaddeko ne Beeni nga n'asulako ewange ate kyalina okumanya nti gwoba osula n'omusajja mu buliri naye ate kyali wa bbaawe asobola okumanya bingi okusinga bwe gwasula naawe buliri kisoboka
so bino olina moral authority ebimugamba kubanze nsobola n'okumanya omwana wa Beni gw'aba alina omulala ate Lemi kyatasobola. Waliwo ebintu by'obuntu ebintu ebitalina kuba mu mawulire. Waliwo ebintu byolina okusirikira ng'omusajja yenna n'omukyala ndowooza ne RAY.P ndowooza abadde n'opportunity esirika n'atakomentinga ku bintu yeeyabizza yekka kati ate byamuleetedde ki problem agenda empola kuba n'okera ku makyawoza bampasa nga basula wa musajja wanya wa mukazi sipiidi ekendeere agenda empola amagenda mpola omusajja asooka afune wakuteeka naye nga tonnafuna we bakuteeka ensonga zino ziveeko. Asulawo ani gwe gy'ogamba nti tannafuna we bamuteeka? Beni asulawo. Asulawa Beni abeera mu America kikyogamba abeerawa gwe olabe waliwo amugoba ani kati bananga ate tuve mu bintu bino bwe tuti kituufu obeera mu America naye nze bwe buzibu ate bwe nnina nammwe abantu abali ebweru mugenda ne mugera ennyo akanyonyi ne mugenda ne mulowooza nti ensi ekyuse kyekikuba abaana ba TV kuba abaana ba TV bonna babeera nnyo mu sikanda ezo simanyi kino simanyi kino simanyi gonde abaana bano platform bazikozesa n'abayimbi byebimu. Omuyimbi yo osobola omulekako kuba omuyimbi nze mbaddeko n'abayimbi nga bwegambye nze saagala kwemulisa naye mba n'abayimbi naye omanyi omuyimbi astrugglinga nnyo okunoonya hit n'okunoonya kyazzaako ate ekitali ku pulezenta oba ogobaki gwatagenda kuba hit. Nze nkuwadde example Bintu ate yakolanga ne Remy wali omuwuliddeko sikando yonna Anatalya Oz bananga akakazi ako kantu kalamu kakakamu so kyekikuba abawala bama TV bano nkyogere kiki tebakukyawo bagenda ku TV bananyini ma TV mugenda ne muleeta obuwala obukulidde mu mbeera ennaku bwajja n'atuuka ku TV n'alowooza atuuse mu ggulu n'alowooza TV ye gwenna omuwala akola ku TV ayita ne ku street ng'atambula agezaako alaba abula kubakoona akalaba temumulabye naye nze amagezi gembawo bakendeeze maalo Faruku wakolanga ku Bukedde emyaka egyo obijjukira najjanga nnyo ku Bukedde naye lwaki gwe saakusanga nga mubeemulisa nze siri wa gundi saagala nnyo gundi Mataala. Faruku mbadde mu industry ya music okuva ate ne kino oyinza okiwakana mu 98 nga Heritage Park Entebbe weeri abaana baluddewo bamanyi Heritage Park kyetegeeza era nze ku Heritage Park gye nasooka n'okulaba Kamiliyoni nga zaayimba akayimba bakayita we bali kuzaala bana nalongo nga Red Bantoni mubi naye okuva 98 nvuga taxi naye nga nze ntegeka bye bye holiday makers welcome back holiday makers mirundi emeka ng'onsanga mu mawulire era mawulire nsinga kubeera mu bizinesi zange za ttaka ntegeka ebivulu n'okiwulira nga kyamaanyi bannamawulire ne bajja n'obiteekayo ne mbasasula ne bagamba ndeke golowooza bwe batanteekayo mawulire siriiwo obeerawo wejjako ne pressure Bintu ate bw'aba tagenda nga yeemulisa si wakabi kati essaawa zino Remy ne Gabi yava ku mpewa ne wakabi Gabi yamusinga Zahara Toto ensi mumanyi ng'omulalu naate tasiriwalangako kutuuka awo tanatuuka Zahara ebintu bye bijja n'abirwana emmanju tabireeta ku mpewo teyeemulisa nti nze gundi wabizibu byabimalira eyo so kati kye balina okukola amagezi gembawa Remy alabire ku banne alabire ku Gabi alabire ku muwala asinga okwewa ekitiibwa mu bapurezenta
Anatalia Oz. Nenga Beni ye mwali oba ali mu America. Mbokati gwe Because ali mu state ki? Bangamba ali California. Ali Ludawa. Ali mu America. Ali mu America. Yali nyenyonye mwezi gumwe mabega. Nenda kulaba ku mikolo gasa kulabanga wetalagala. Walebera mu motoka kyekyaka. Ku mikolo gya RAY.P nali mu Prado. Nembivaamu ne ngenda. Kyekyagala. Natuuka ku mukolo. Kale. Nasanga bakyali bange abamanyi bangi. Eno embeera eriwo nali ngisuubira okuvaayo gye bulijja mu maaso. Nga saagala giswaliramu. Nali gisuubira kuba. Era bw'oba ojjukira emmoloka wagiraba neesala newedda swe. Ng'otya bino bye nali newala. Emivuyo gino wagisuubira? Gikyajja. Nze saasoma ne baga just it's a beginning. Kati kye kirina okukolebwa? Ekirina okukolebwa omuwala ekijja kyonna yeefuula ataliiwo. Bw'aneefuula aliwo bangi bagenda mutuukirako. Bino mbigamba waliwo abantu nga 3 nze mbaganya okugenda mu mawulire ate balemesezza bakyali. RAY.P asale pressure kyotegeeza. Ekintu kyokirina mukyala w'omuyina wasa kintu kyokkakana benda kukyawa kyagenda kumpa wakulya byenjogera abimanyi nti yenjogera yange wamugambe akimanyi nti nze kasita nabyazigize ne bakuteekamu yabadde akimanyi nina okwetereza kati munnange nze n'omusajja mufumbo era maama w'abaana wamma mama w'abaana yange Nahile Zainabu omanyi mumanyi n'ow'e Bulaya naye waali ate oli maanyi nnyo okusinga ono. Pamela Kayongo. Pamela Kayongo yagenda yali azanyirako n'ekizannyo oba yali bakayimbira ng'akola ku bukedde nezikokulima gwe jangu wano Flavia Namulindwa mukyala Kanyeke nkwagala nnyo. Oyo kyali omukolo tewaguliiko. Nkwagala nnyo kutumiddeko nnyo mwebale famire yawude loya yamude bagenda kutuula tugenda kubibawa byonna ebintu ebyavudde mu kuteesa tubeerenga naye nga webale nnyo okukwasaganya kintu era nagambye alikuba kitokwasaganya abantu abo ne byawedde naye kyali wange mumuveeko falo ku kyali wange mumuveeko Edimizaya